abanonya kubukedde TV1. Happy Easter mwena abalavi ya program abanonya era abajinyumirwa. Onako lwencha, onako lukulu nyo kubalo yunako. Mukama wafe Yesu Kristo. Weyazukira. Kale kumina angalieyo. Chitua lenti, uina kubira anti, osanyukira wamu na umagalu wawo. Gwata nafuna, walu wawo da kubanga program abanonya. Chechi ntubuli joche ya galo kubira anti kolera. Ubiringa, ubira na makama luji. Na abantu abalungi bobeera nabo kale gwe munangaaleeyo njagala okutegeeza nti wano program abanoonya bulijjo ebaleetera obujulizi ng'abantu bawa obujulizi ye yokka egy'okutereeza amaka ago gabeere nga gatambula bulungi kale njagala okutegeeza love takes time tolina kupapa olina kukwata mpola olina okugumiikiriza osobole okubeera nti otuuka mu bulamu obweyagala calm down ujakulanga bichimu chikutambulia bulungi ndi Philip Kagwa kutosako program abanonya nenga tutunatandika program ya nakulwa leero council kinkuloze katono nnyo ebiri mu program abanonya oyagala omusajja akusiga mu ensigo kye kituufu nenkizuula nti abawala abalungi bote babereka nabo ebyokwekebeza nga tubikoonye ebyokwekebeza kikulu nnyo era mukama akuwa ennyo omukisa kuwasa omuwala ow'ekyalo n'ow'ekibuga ogenda naali Baba yazimba ngate n'obusoboza abusobola. Kangende n'omuwala w'ekibuga kuba yabala byeko. Naye abawala b'ekyalo baba bazimba. Akube kubanga mu kibuga oluusi. Olumu twesibiramu na bwerere. Bwo mujja mu kyalo n'omutuusa wano. Oba oleetedde bantu ba kibuga. Afazali katono katono naye nga kansonga. Bwati omu ku bayimbi bwe yategeeza mu bigambo byebyo. Gezaako kwono ayinza okukuwonya empewo. Amanya gange nze natukunda purose mbira lungujja nina omwana omu mwana wa buwala alina omwaka gumu kitundu nasomako ne nkoma mu siniya tu ne njoyininga ebya saaruuni ne mbimaliriza naye nga saaruuni siina yange kaakati njagala musajja eyazimbako ayina ku sente ng'ate ayagala nnyo omwana wange nange nga njagala kirala ng'anaasobola okunnyanjula bakadde bange ate saagala musajja muyaaye kubanga gwe nasooka naye yanimba ntalina bakazi nagenda okutuuka ng'alina abakazi babiri ate ku myaka gyange nga ndi muto nnina emyaka abiri ebyo gy'obeera bitambula bitya ate bitambula bulungi byali badde nga bitambula naye mwaka mulamba ni mubakadde bange wa erungujja lungujja agamba ki lungujja si mubi naye nali yagadde nga nyina saaruuni eyange kubanga mbimanyi anti bw'oŋŋambye ku bya saaruuni ne ŋŋamba nti kati oyagala omusajja akusigamu ensigo kye kituufu kyogamba wali ofumbiddwa anti kaakati yantwalayo mu baabo mu kundambuza awo we nakizuulira nti alina abakazi n'ate ng'amaze okufuna olubuto kati n'enzira ewaka b'ewaka ne bagaana n'enzira ewaka n'embeera nabo mpaka kutuusa kati ne ngamba kanoonya omusajja nga saagala musajja muyaayi nti bano b'osanga mu kubo ne bakugamba nti nkwagala bo sibaagala njagala wange gwe neefunidde nga si muyaayi si mufere ng'alina laavu kati ogambye oyagala omusajja eyazimba bw'aba nga tazimbanga naye ng'alina obusobozi simwagala kale saagala ku mizigo saagala ku mizigo ki ekiri ku musajja eyazimba musajja eyazimba kale kugamba oluusi asobola okukuteeka mu maka ago n'obeeramu kale kugamba nga tolina kusumbuwa
naye ku mizugo waberawo emitawanya mingi kugamba bwebityo bwebityo olugambo tekati kubugamba ku mizugo oberawo okugamba n'olusu n'obivaako ebyokuzaala naye nze njagala muntu yazimba tuzaale twezimbe tukole sente kakati omusajja ayinza okubeera eyo nga musajja munnakyalo kwegamba naye akuba ekasimu ayinza okuba nga musajja weeyo munnakyalo eyo nga si munnakibuga naye akuba ekasimu asaba nga yazimba bw'aba yazimba ng'ate n'obusobozi abusobola akube kubanga mu kibuga oluusi olumu twesibiramu na bwereere kati abakwetaaze bakufunye bati kunfunira ku ssimu yange eruzira 7 8 neera 8 5 5 4 okwenyooma kintu kibi nnyo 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 kubanga osobola okubeera nti weesubya ennyama ensava gezaako kwono anoonya awaffe owookubiri manya gange nze Mr. Benon Kakande mbeera Kabojjase era ndi musajja eddira engabi neddira ngabi era nasomako katinitini katagenda wala nnyo nensomerako mu Red Valeria kosi yange yobwa makanika era ndi musajja muvuzi wa tipa emotoka ekika kya loole kindeese wano kwe kunoonya omuntu ow'obuvunaanyizibwa era nange ndi musajja wa buvunaanyizibwa njagala omuntu ng'alina omulimu atlist muyigirizeeko yasomako kole naye omukwano gwobu siri musajja muyaayo era nange sweetaaga mukazi muyaayo njagala omuntu ow'obuvunaanyizibwa sifa nnyo kukyakuba nti olina sente nnyingi obaki oba toyina naye kikulu nti olina omulimu gwo ng'weyimirizaawo kubanga nze siryawo nti ndi mugagganyi era sirina sente naye nga kyemmanyi nti bwe tunaba tukwataganye tujja kukola mukwano gwobu Mr. Benon Kakande kakati by'okutwaliza wamu eby'omukwano bisanze oti eby'omukwano okusookera ddala nabisanga nga nabirabanga byangu naye ng'ate tebyali byangu nnyo kubanga abayaayo abatuufu bonna obasanga eyo mu mukwano era ninako abaana bange babiri abazaala mu bakazi ab'enjawulo naye nkizuula nti abawala abalungi bo tebabeerekana buli kimu naye ng'era nsaba omukazi omulungi alagikako mu bantu bootwala ewammwe ne bagamba tya tange Benon alina omukazi oyo mukyala Benon gaddala takuswaze tanswaze era nange sisuubira abeera alaba nga muswaza tajja gyendi oyo alaba nga simuswazi saba gye gyendi ubaibeni abakazi abalungi bakukola ki bazibu nnyo batya tebabeerekana buli nti omuwala omulungi okubeera naye olina okubeera ng'oyimiridde mu by'ensonga z'essente kubaye buli olukya n'akutuma nti kino n'oferingamu okugamba nti otuukiriza nti naye n'akireeta enkya eyo tabu eyo tabu ogambye nti omuwala omulungi tabeereka naye ate gw'oyagala otegeeza ki gwenjagala omuwala omulungi atamanyi nnaku tabeereka naye njagala oyo omulungi amanye ennaku alabyeko ku nsi n'ebizibu kuwasa omuwala ow'ekyalo n'ow'ekibuga ogenda naali kaŋŋende n'omuwala w'ekibuga kuba yaaba alabyeko naye abawala b'ekyalo baba bazibu baba tebannalaba bintu bino ebiri muno mu kibuga
obuzibu mujja mukyalo n'omutuusa wano oba oleetedde bantu ba kibuga alabukira ku bano neesanga nga mba sisobola muwala wa jaabe abakwetaaze bakufunye bati bankubire ku ssimu eri 7708 76 03. Katumulemu katono nnyo ate oluvannyuma tukomewo. Ebyokwekebeza nga tubikoonyera. Ebyokwekebeza kikulu nnyo era Mukama akuwe nnyo omukisa.